ngamini chakitala kubi abayimbi yasasulira ebizimbe lunaana nebikomawo nga abasiraamu kutakutanza kuran musa yakozesa presidential degree presidential degree eyo netwa ebizimbe eyo naye kati kyawali toyinetoli ekitoolagawo mizimbe nolwekyo ekitebe ekyo kyatakanga awansi waliwo entebe waliwo ebintu bya bbeyi naye twagenda okudayo nga ebintu ezikumbaaaasitewaa maka ebizimbe lwekyese bakyala baabo ebiyimu tetuna kitojamu naye katuzeeyo buto square wa tuzeeyo tutandisa okufuna ebyaki ebyaffe ebyabasiraamu tufune abantu abajja okwongereza kusosa batokendereza ngene mulonde abantu ab'ekika ekyo ate kukwiza abantu okubeera obugungi exercise ene leero olwokubanga ejo okweyandyesigaza busakolakubira maaso naddala mutwatoza abantu abalungi allah subhana wataala abakulembere era abaomukisa era abalenga